Business yo kukanika nebirala byonna byonna byali byaffe naye either abakola wale creation be batala bakisibwe ekyo oba naffe bennyini tulemedde okwepackaginga babulidde we batusanga olwaleero twasazeewo tusinkane wano ng'abakulembeze baffe we muli nyabo akulira abakyala abavubuka bangi sibaagala kukola olw'ensonga sibalina budde bukola boonoonya obudde nga bali mu masimu boonoonya obudde bali mu firimu boonoonya obudde bali mu byamasanyu tusaba abavubuka ekyo mube nga mweddako gye tugenda mu maaso naye buli muntu osobola okutandika n'emitwalo ebiri tekisoboka genda onoonye emitwalo oba kumi funa emitwalo emeka ofune essigiri ofune amanda ofune emisooli ofune ne muwogo ofune negonja eyoebeera ntandikwa tekyetaagisa miliyoni zinyingi wabula enniya obwavu buliwa nga nkola nze kasi tusobola sisobola kutuuka ku buli muntu kaakati wano njagala mmanye byenjogedde ne byengenda okwogera bwe munaabiteekesa mu nkola nkole ne endagaano nammwe mbawe obuwumbi bumwagala mubutuuse ku bantu ate nga njakubajjaku mutwale walala.